bakama bange abakulembera CBS abavugizi baffe bagidde programu yaffe eya Bingwa bakozi bannange awamu abaami n'abakyala ffenna omulimu gwange wano gwakwebaza okulaba nga tutuuse wano olunaku olwaleero okuwa abamuzi baffe ebirabo byabwe bye baawangula. Njagala okwebaza okwekereza awulirira oye Abel Kiwi alowooza tuli mu liisoliiso muzikirize nebaze bakozi bannange olabika olimu ebyakalungu kalenzi saba okwebaza bakozi bannange abatambuziza entanda mu bbanga lyonna lyetugitambuzizza Team Sports netuuka wetuuse. Saba okwebaza bannaffe bonna abavuganya enteekateeka ya Bingwa. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Nebaza nate abavugirizi tubakwireko mu ngalo abo bannaali basebo ne banyabo abataliko oba oliawo tetwandituuse wano kubanga programu zino zeetaaga obuvugirizi ne banyabo. Twagala okweyama kyomwaka ogujja entanda twagala Bingwa twagala esinge wano wetuuse. Basebo ne banyabo mukkirize tugende mu maaso n'omukolo nga gulina okutambula. Abatabula Properties, Wildest, Hauju, Stanbic Bank, Uganda, ne bannaffe aba BBS. Bwe tunaamaliza omuvugirizi waffe omukulu wa MTN certificate eri abakulu bano. 9.2 akulagira kulayo kalidi kuteka mukutu na kuwa tulangulikereke yabavubuka bomulembo mutebi kuno tewepima kumaduso biso bisala biso tewesiga moja kubanga wesiga byebisoda agent seso akulukuta tokopa force basebo ne banyabo okutwala abantu oba abannayuganda abagala okukola abagenda ebweru era ogwo omulimu tugukolera ddala so giwuliriza twale tukigoberera okuva lwe yatandika n'okutuuka n'olwaleero. Mwebale nnyo mwebalire ddala kuba tuwulirire ddala abaana abalina ebitone era bagoberera ebyemizannyo naye mbayozaayoza ababiwangudde ne mutuuka ku lunaku luno era mwebale nnyo mwebalire ddala. Neebaza bakama baffe aba CBS omulimu gwe mukola gw'amaanyi era ne mubeerawo programs endala tulanye okushayaringa programs zammwe kuba tulina following ez'amaanyi naddala na ku TikTok nga twagala abantu bawulirize bamulanga naffe n'akalango kaffe bakawuliriremu. So mwebale nnyo omulimu ogwo n'okutumbula ebitone by'abavubuka naddala nga abantu abasinga wano abangi bavubuka gwe mukola gw'amaanyi tweyanzira nnyo tweyanzike mpise ne munnange gwe tukola ffenna bamwita manager Mase simanyi oba ayinza otasakuogera naye kamwanjule mukyala mukozi ate mukyala mulungi era kansi baffe bonna abava ku CBS omukyala yabeera abaaniriza era babuuza n'okubabuuza nti muvuddewa kyagala mutakawulire ku CBS. So madamu Mase naawe nkwebaza webale nnyo olw'obuweereza bw'otuusaako eri abana. Webale nnyo ejjala munaffe okuva mu St. Vic. Nsaba okuyita aba Castle Junior School nabo bajje. Ojiwulira eno ye Mandiso oli wakati mu Bingwa kakutuusibwako Wildest International abakukutikira emigugu okukikikirira okukikyusa ngamba ku Castle Junior School tusangibwa Kazoka Wempe opposite ne St. Luke Church. Anyimiridde wano nga head teacher w'essomero era nga mpise ne munnange wano amanya ye Mango Ben era nga ye mumyuka wange oba gwoyinza okuyita deputy head teacher. Okusooka njozaayoza nnyo abawangudde nti mwebale nnyo mwebalire ddala kwekuumira mu bumanyi kubanga ebibuuzo ebibadde babibuluzibwa bibadde bizibu ddala naye nga ba Castle Junior School okusponsoringa programu eno era mbakakasa nti
tuli wamu nammwe era tujja kwongera obasponsoringa. Afe tulinnya mu byenjigiriza era tulina nursery ey'omulembe ddala, tulina ne primary nnungi, tulina day and boarding. Era oba olinayo omwana ng'agwa myaka egyo okuva ku myaka 2 mpaka 12, tukusaba mutuwa abaana tusomesa bulungi, abasomesa baffe bakugu. Tweyanza nnyo, tweyanze gwe tuwa omukisa okujja wano okwetaba wamu n'abawanguzi. Thank you so much. MC tweyanziza nnyo ssebo. Abategesi mwenna abategeka bingwa tubebaza okubanga mwategeka ate ne mutuwa omukisa naffe nga abatabula property services okujja okubanga tubeera abamu ku bavujirizi babingwa, era tukakasa nti enteekateeka eno ng'ekomyewo tujja genda mu maaso n'okwongera okubawa obuwagizi n'okukirawo, kubanga kyatukolera twafuna exposure. Twali Masaka twanyumirwa nnyo era tugamba nti tujja kwongera okuwa obuwagizi kozi eri abawanguzi baffe, nammwe tubayozaayoza. Mwebalire ddala, mwebalire ddala, kubanga ng'omwogezi omu bw'agambye enteekateeka eno eri under sports ekatinga across. Fena sports atunyumira era tugenda okulaba nti tasosotola mu mawanga fena tuba tunyumirwa, ate era naffe tugamba nti tujja kwongera okubawagira. Tuzirina enteeketeeke mu estates zaffe ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma ekibuga Kampala, Tiana Road, Masaka Road, Hoima Road, era tubagamba nti mututuukirire, tujja kubaweereza n'obwesimbu nga bulijjo, ate era n'okulaba nti buli muntu alina ekyetaago ekya poloti, ennyumba ewedde okuzimba, batuzimba n'amayumba amalungi ne tugabatera ku maketi ne mugeefunira. Sayise nzekka omukulu ono ye Mwami Chuka Brian, manager Tabula Property Services, ate ne munnanga wali Emmanuel Sebina. Tubagala nnyo, tubagalira ddala bavujirizi bannaffe, twongere okuwagira enteekateeka zonna. Omukulenzi z'amannya ndi Kalungi Latif, nkola ne YS International, nga nkola nga General Manager Uganda and Africa. Neyanza nnyo tiimu ya CFBS, especially bali twagala kunokolayo omukyala omu gwe bayita Joy. Sinamulaba oyo omukyala yatutuukirira n'atubuulira ensonga eriwo. Oyo omukyala program za CBS yatutuukirira and she is a very good asset for that company. Akukubira akasimu n'akubuuza ebintu byavuddeyo. You know, she's so down to earth with her work. Joy, she's called Joy. Sinamulaba Tyra Joy. Oyanza nnyo Tyra olw'okubeera ng'oyagala nnyo omulimu gw'okola n'otuukirira abantu nga ffe, ffe twali tetunalanga so tumweyanza nnyo, tumweyanza nnyo. Ekisembayo for us we are cargo consolidators, tutikka emaali okuva e China okutuuka e Uganda, tusoosinga tusindikira bakasitoma baffe ssente, ate ne tubayamba abazze China mu butale translate okubayamba obatambuza mu China and all that. That move with my team on Wamita Sharif, Oli Gilbert, tweyanza nnyo manager CBS olw'okutuwa omukisa guno, ate we are still working with you even the next episode tuyite tukole namu. Tweyanziza tweyanze.
Sebo Senkulu wa Chabasa, abavugirizi bonna ababbingwa, abawanguzi baffe n'abayizi ba Buganda Royal Institute balamusizzaako nnyo okuva ku Buganda Royal Institute. Erinnya Nzekanaakulya Henry ndi musajja mulangira, perekeddwako munnange ono Disan ne ttiimu okuva mu Buganda Royal Institute. Muyimirire babalabeko n'obugalo nno obwa waggulu. Ssebo abaami n'abakyala abo bankakasizza nti omulundi ogudda bwe bajja kuba nga batudde wali nga be bawanguzi ab'akazannyo kaffe akabbingwa, era bankakasizza nti obwongo babulina. Ssebo njagala otwala omukisa guno okwebaza Chabasa okuwa abavubuka omwagaanya okwolesa obumanyi mu by'emizannyo. Naffe nno ku Buganda Royal Institute twebaza olw'omukisa ogwatuweebwa. Ku Buganda Royal Institute tetukoma kugunjula bayizi bokka mu bya tekiniko n'ebya bizinesi, naye n'ebyemizannyo tubyenyigiriramu ddala. Era wenjogerera kati ku ttendekero lwaki bazze batono, tuli mu finals, halls zibadde ziwakanya okulaba ani agenda okuwangula ente n'ekikopo eky'omwaka guno. Era Ssebo Senkulu wa Chabasa, mukama wange antubye nti abeesunze nnyo mu mizannyo egy'ebitongole by'Obwakabaka. Era mbadde nnina wano bwe neesunze okulaba ku PCDN yatukuba goolo naye ku luno nze ali mu defense. Teri kutukuba, tuvaayo na clean sheet nga gye mwalabye Arsenal gyakoze ku Atletico. Olw'ensonga eyo neebaza nnyo olw'omukisa guno era nenjozayoza n'abawanguzi baffe. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Naye nga tubasabye. Nja kusaba mukama wange, waliwo omuvujjirizi eyatuwa pikipiki gyetugenda okugaba abahawuju. Abahawuju nsaba mujje nammwe mutuwe okwogera kwammwe. Nayanza nnyo abe omukisa guno, erinnya nze Falasco Kamoga, muzzukulu wa Nsambe Luwanda, nga twaba mu kubagaziya akatale akahawuju pikipiki. Tulina ebika bingi naye nga express kyekika ekyasinga okukwata akatale. Emyaka ng'esatu emabega hawuju ebadde omujja, naye okuva olwetatandika okwegatta ku CBS kati mutandise otuwanika yeeri, era ng'enjogera ennaku zino bwegamba ku CBS kwe tutava, kubanga kyetuli kati mwe mututaddeyo. Tweyanza nnyo, tweyanzeeke. Era bakama bange ngenda bakubiriza tuddemu tubugirire neera kyensuubira nti Bbingwa tegenda kukoma mwaka guno. Ffe were tuli, we are the people you can bank on. Kyenyinza obutalekaayo, tuyina head office yaffe eri mu Namanve Industrial Park, naye tuyina amatabe mangi, tuyina ne baddiira bangi, tubunye Uganda yonna. Tetukyasabirwa kakati tuli ku take off stage, naye nga ffe kyetuli kyonna CBS yetuwandiseeyo. Abawanguzi baffe tubayozayoza, ebibuuzo tebyali byangu, naye mutulaze nti Buganda ekyali ku ntikko. Kakati bwe tuba tugaziya akatale, abamu be tutagetinga be bavubuka, ate nga Bbingwa erimu bavubuka. N'olwekyo tetuyinza kuva ku Bbingwa kubanga target market yaffe ejjuddemu bavubuka. Abavubuka kumwe kwe tusibidde olukoba, mutuwagire biki yaffe etambule ebune Uganda yonna, naffe tudde mu ntiko nga Buganda. Tuze n'ebisumuzo bino nga bye by'omuwanguzi, era tujja kukwasa omuwanguzi waffe piki
bikyaffe gye tuleese eri wali oluvannyuma tugimukwase tumuyoseyose tule nammambe tukakalabya emirimu tweyanza nnyo tweyanzege CBS ebeewo Ssaabasajja wangaale. nsaba akulira ttiimu eno abeeko obugambo. tubanirizaako abagenyi baffe ate era tubaniriza n'ababingwa nebingwa toto twaniriza n'abavugiriza baffe bonna bonna mwebale kujja ate era mwebale otatulekerera ebbanga lyonna. agange nze James Ntambi nkulembererako mwami mukiibi ekitongole ky'ebyemizannyo ku Kyabasa Fama era mwe mulina ebbingwa nebingwa toto kambe olina omulala naye alungi. kale olwokukakakadde konna olwo ebyali pisi baagala naabo ku top score owa CBS boolo ezimu zateeba abazibizi abakulirira n'abateeba. owokubiri ono yekyambadde Henry wekakuuto ono yerajabukanakulya bwogere oli esitiri bibiri munda bwe tuba tukola bingwa yagatta obubonero bwonna bwowulira n'okuŋŋaanya ebiwandiiko byaffe. emusitwalizanyo toyanzeege olwakakisa kano kotwadese neyanzanya mukama wange agambirize musiba Centro wa CBS, abakungu mwena n'abakozi ba CBS, abakojerezi mwena, abawanguzi na mwena abali muno. Tubaleetera okulamusa okwa Yero okuva mu MTN. Nandi okwa Yero nga kuva mu MTN. Weekend waliwo omwami gwesanze n'agamba nti babadde bamugamba miuze entaliwo tubadde tutambula eggwanga lyonna omwezi guno customer appreciation omwezi guno tubadde tutambula eggwanga lyonna nga tuli mu nga MTN nga 21 omwezi guno MTN mbadde mbagamba omwezi guno nga 21 MTN yawezezza emyaka 27 mu Uganda era tubadde mu customer appreciation month. Ntuusa okwebaza buli customer ali wano oli ku MTN. Webali? Wemuli? 0772. Bameka bali 772. Okakala? Abali ku 772. Wemuli? Ujambalala. Naye bonna nali ku 076. It's a thank you from MTN. Mwebale okweranga muli ba customer ba MTN. Ngatuze ku lwaleero nsooka okwebaza CBS FM n'Obwakabaka bwa Buganda wamu okubeera nga bayiiya ne bategeka empaka za bingwa. Bingwa tekiri ku byamizannyo byokka naye mulimu obumanyi. Bwe nali e Masaka omanyi bwe mbeera mu kifo ntera okusirika n'olaba ekigenda maaso mbeera ndowooza. Naye nga sinaako n'ekibuuzo kye nali nsobola kuddamu nga sirina. Era nagamba abaami bano abavaayo ne beetaba mu mpaka wadde abaasooka ku siteegi esooka bali basaanikira n'okubirako. Nga MTN tuli basanyufu olw'okuba nti CBS yakkiriza okubeera nti tukwataganira wamu okuvuga bingwa eno. Nze ndaba ng'ekyali nto, siwulira nti nkulu. Mpulira njagala tutuuke nga bwe tutandika tulina
abagenda okwetaba mu mpaka nga 100 nga si 6 nga 100 era nsuubira tujja kuteekamu amaanyi okubeera nti nga tetunnatandika tuyita netukoola tulina platform enneneko esobola okuyita okubeera nga beetaba mu mpaka zino okubeera nti tunyumirwa kintu ky'abantu kisaanyusa kya bwongo kya talent abantu ne beeyongera okwagala so n'okukuŋŋaana awamu ebyemizannyo muzaŋŋanda abantu ne beeyongera okukuŋŋaana awamu twajjamu leeti naye tusuubiza nti okujja tujjatandika mangu tujja kusindika n'amaanyi nnyo nga bwe kisoboka nga tusita mu mikutu gya CBS naye okusingira ddala nga tuli ku mikutu gya MTN tweyongere abeetabamu bongere entambula yaazo okuva ku lunaku lwe tutandika ebeere ng'efuluma studio bwe kiba kyetaka kutuulanga mu bisaawe studio Steven Bajene studio MTN erina space ennungi olusuuso lwetukyalirako netutuulawo mu kasweya amazzi bwe gakuba eno lwe bamuza ebibuuzo ekintu kyongere okufuluma tukyagazisa abantu njagala nnyo energy amaanyi oba abagitabai njagala nnyo ekintu nga kiri vibrant nga kirimu omuzinzi kyekyo twagala bingwa addaku abeeremu omuzinzi ogw'amaanyi abantu balongere okumanya si mu Buganda bwokka eggwanga lyonna lyeyongere okumunyumira abawangudde tubayozaayoza waliwo bokkiriza nti muno kyeyakoze tokisobola bye mwakola sibisobola wadde ogezaako naye olwokuba mwabikoze n'obuvumu tukakasa nti muli bazira era bazira bambalako kakala ka MTN tubayozaayoza nnyo era mwongere okwagalisa abantu okukanya aba CBS tweyama tujja kukola kyetulina okukola kyemwatusaba nekyemutaatusaba okubeera nti abantu bengwatuuka ku mutindo gw'owulira nti oli agamba mukiwulira nga baddamu nti twagala bakiwulire nayise ne bannange agange aba yagogedde semunogensinda Kasirye ndi trade marketing manager wa MTN nayise n'omwami ono ye Augustine Lule yangambye agoba lwakubeera Saalongo ye regional business manager ow'e Kampala nentane Simon Kaiwa ye territory manager wa Rubaga division era bagamba nti genda nga ngenda kati yangambye jangu sebonake abalina kyewetaaze ku nkola ya MTN yonna osookerako namberi Kaiwa era ndowooza yasinga okujjako ku CBS tweyanzalya omukisa guno tulwagala okulaba nga kitambula era kyetugenda okukolako sebo emu byewatusaba nebyotaasaba MTN tugamba together we are awamu tewali sobola tulema olwapingwa tumusobola tweyanzeye mwongere engalo kubanga twamusaba ebyo tutamusaba byonna ekibadde kikulu nnyo ekyo mukituleko omugalo just a correction okujja mu studio so oba tweyongerayo ogambe tujja genda mu 15 tukoleyo 10 tweyanziza bakaba kisaba kwetonda in no particular order naye nina
owa Jude Color Solutions ngenda musaba munfikirize owa Jude Color Solutions munsonyiwe ajje Sebo Senkulu wa Chabasa kwaniriza Sebo abavugirizi bonna abakozi ba CBS FM n'abazannyi bonna abeetabye mu mpaka za Bingwa nsanyuse nnyo okubalaba erinnya Nabula Juliet okuviira ddala mu Jude Color Solutions ekitongole ebya branding and promotions nebaza aba CBS okutwagala n'okutukkiririza nabo libadde ddene ddala era tuli ba mukisa tituwangulira wamu nabo twebaza omwami Dr. Kwef mu programu ye I think mukisinza okufuna ba customer tufunye ba customer bangi ddala nga bayise mu programu eyo waliwo ne radio emu eyadda netugamba naye abajudikala lwaki mukolagana na CBS yokka ne BBS naffe mutuwe ku bulango naye tebamanyi CBS gyeyise n'olugendo lwetambudde ne judikala okutuuka wano wetuli basebo tweyanziza nnyo tweyanzeege abawanguzi ab'olunaku olwaleero mbayozaayoza ebitone tubyagala nnyo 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 fenga Jude Color Solution tukkiriza nnyo mu bavubuka era woboze ku kitongole kyaffe 90% ku bakozi bonna bavubuka yensonga lwaki tuba tetuyinza muteetaba mu bingwa wa mabingwa mu programu ya Pistian esikiriza nnyo abavubuka Pistian yo yalina engeri gyanyumisa ebyemizannyo newoba ng'obadde tobyagala nze yandetera okugobera bingwa wa mabingwa era nyabo tukwebaza obuweereza obulungi fenga Jude Color Solutions nga wembagame tudiringira mu branding and promotions tukoowoola abazadde bonna abali wano n'abatali bazadde naye nga mulinayo abooluganda tuli mu campaign eya 15 years of Jude Color championing creativity tuli mu success season n'olw'ensonga eyo tubakoowoola mujja mukozeseza abaana ebirabo aba P7 ne senior 6 ndowooza be basigaddeyo kubanga abasinyako bagenda kumaliriza ate n'amakampani agagenda okumalako omwaka nga mwetaaga okuyozaayoza abakozi tubaaniriza nnyo mujje mutuwagire bapatinazi baffe betukola nabo ate nga bali wano tuli bamukisa nnyo MTN Uganda mwebale kutuwembejja bannange kampani eyo etusapootinga tweyanziza nnyo tweyanzeege abastanbic bank nabo batuwagira nnyo tweyanziza nnyo tweyanzeege ate nga n'ekirala ekisembayo ne CBS etuwagidde ebbanga ddene tetukoma wano okukola bukozi ffenna naye n'emirimu bagituwa ate sebo tweyanziza nnyo tweyanzeege olw'okutusiima n'obeera ng'otwesiba nnyo mukulu abbe mukama wange MD CBS management abasponsa baffe abeetaba mu kazannyo kaffe kano tetumaliza olwaleero nga tugaba ebirabo njagala kutuusa okulamuza okuva mu BBS telefayina tukolera wamu ne bakulu baffe bawaswa CBS ffe bakato BBS twebaza mwenna abalabye akazannyo kano era badde ndi awo mu ofisi nga mpulira omukungu avuddemu MTN agamba twongeze ku nnamba ayagala vibe ayagala abantu nga 10 so mukama wange tweyamanga ba BBS tugenda kukolera wamu ne CBS ne MTN ne basponsa abalala okulaba nga
vibe yeyongera. Nja kusaba mukoma mukama wange Ssaabasajja Kabaka wange abavugirizi kutumaliza tukabibirabo eri abawanguzi olunaku tumaze Senkulo wa vibe. Wa vibe. Teknolojia. Abavugirizi baffe mwenna abazze wano olwaleero abatwanjuliddwa abakulembeddwa munywanyi waffe namukago waffe omujja MTN abawanguzi babbingwa aba mwaka 2025 baweereza bannange mwenna abali wano abakyambasa nga tulina Chief Operations Officer Mwami Kasozi Robert ye mumyuka wange kuddukanya kitongole kino. Tulina mwami alina erinnya naye simanyi lwaki tebalibuuza mu bbingwa erinnya eryo balibuuze mu bbingwa oba mu ntanda bajja bayira nze wemba ndyogera wemba mmaliriza awo bayira Chris nga ye CFO waffe. Tulina akulira content division weda yebuzabuza nga MC zembera wano weda tonerangirira wakulira content division. Mwami Abe Bikiibi. Tulina Lilian Kiwanuka nga business government manager abo batuula ku lukiiko olufuzi olw'okumutika omusigizi. Tulina Samson Bill Nyatia ne Mwami Magnus Kakintu ne Dr. Sam Kaziwe. Mwenna nadde ndobalaga abantu bano osobola okubalaga. Tulinawo ne Ssenkulu wa PBS Telefayina amaze okwogera wano. Bassebo ne bannyabo mwenna bazze wano olwaleero nange nziramu okubaaniriza n'okubeebaza okujja. Bingi ebyogeddwa ku bbingwa era olwaleero tuzze wano okwongera okusiima abawangula ebirabo mu mitendera egy'enjawulo kubanga mwasimibwako dda era naliwo nga ndaba esente ziva ku momo nga zitambula. Nze nazirabira ddala nno wadde ziyita amasannyalaze naye naziraba nga zitambula. Tugenda kubakwasa ebirabo ebyeyongera ku ebyo bemwafunako. Bannanga basoose okwogera boogedde ku migaso emingi egya bbingwa eri naddala eri abavubuka. Njagala okwongera okukakasa abantu ba Ssaabasajja Kabaka mwenna abali wano n'abataliiwo nti CBS ng'ekwataganye ne bannamikago ab'enjawulo tugendera kwongera okufumba enteekateeka oba ziyite programs ez'enjawulo eziruubirira okukyusa obulamu bw'abavubuka mu Buganda n'okwetooloola ensi yonna. Era mu nteekateeka ezo tuzikola nga tuyita mu buyiiya obw'enjawulo obuleeteramu programs ezirimu okusanyusa, okutumbula talanta, muli ebigattamu ebyenjigiriza n'okukozesa obwongo mu ngeri y'enjawulo. Era nga programs ezo ezimu ku ezo zituleese wano olwaleero okumaliriza nga tugaba ebirabo eri abawanguzi ba bbingwa.
kwongerezaako katono ti puroguramu zino zituyambako okukuuma abavubuka nga balina ebintu ebyomugaso bye bakola nga bwe mumanyi nti ensi erimu ebikemo bingi naddala ebiyita ku tekinologiya ebikemo byensi abavubuka bangi bagenze mu kunywa ebiragalalagala bakozesa ebiragalalagala n'ebize ebirala mingi ekireetawo okwesittaza eby'omuvubuka kati buvunaanyizibwa bwa Kyabassa Radio ya Kabaka okulaba nga tuteekawo enteekateeka erungamya abavubuka ate nga ebaganyula bingo ono ayiseemu abantu bangi abakulaakulanye naddala abavubuka era simanyi abamu kwabo bali mu amikiibi betuzze tuwa ebirabo ebyenjawulo naye nga bikyusa obulamu bwabwe era bannaffe abajjirizi mwenna munsanyusiza nnyo mwenna mutulaze nti temugenda kwongera bwongezi kuwagira teekateeka ya mpingwa wabula mugenda kwongera n'amaanyi oba embavu kitegeeza ensawo egenda kweyongerako obuwanvu n'obugazi si bwe kuli era aba MTN bogedde ng'ensi yonna eraba baagala twongere ne ku bungi bw'abavuganya okugenda ddala ku ntandikwa baagala twongere ku bugazi bw'enteekateeka eno nga twongeramu ebirabo eby'amaanyi eby'embavu ate twongere ne ku miganyulo egy'enjawulo egiva mu puroguramu eno era nyawe mukyala Mildred banywanyi baffe ab'MTN obubaka bwobozaayo ekisooka tusiimye nnyo obweyamo obwo bwe mukoze wano mu lujjudde ekyokubiri naffe tweyama okwongera okuteekamu ebirungo n'okugaziya enteekateeka nga bwe mutusabye ate n'okukakasa nti enteekateeka ebeerera ddala ya mutindo gwa nsi yonna olw'okuba puroguramu eno nkulu nnyo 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 omuntu yenna ayagala okubeera ow'omugaso mu nsi naddala mu biseera bino ayagala akatale akagazi olina kwekwata abavubuka nga bwe tukimanyi nti abavubuka bawerera ddala kumpi ebitundutundu 75 ku 100 mu bantu abali mu nsi yaffe Uganda n'olw'ensonga ya MTN aba Hauju Buganda Royal abatuwadde ebirabo bye baani Youth Color Solution n'abalala Tabula Properties Stanbic Bank St. Big Castle Junior School tubasaba mwongere okutwekwatako nga Kyabassa si lwakuba tuteekateeka ebintu ebirungi eby'omugaso kyokka naye tubatuusiriza ddala mu katale akaleero n'enkya ak'abavubuka era ekyo tukibakakasa temujja kuviiramu awo mugenda kufunamu nnyo njagala kumaliriza naziramu okwebaza abavuganya basibirira entanda ebirabo bino ebigenda okubakwasibwa mubikozese biveemu okukyusa obulamu bwammwe biyambeko okukyusa obulamu tetwagala kusanga eyawangula mpingwa ate nga empale ayambala za bituli waliwo ez'ebituli ez'omulembe ennaku waliwo bituli obw'omulembe si bwekuli naye waliwo ate biri ebituli ebitali bigenderere twagala mubeere ekyokulabirako eri abavubuka mu Buganda yonna ne Uganda okutwalira wamu nti bwe weefuula ow'omugaso okufunamu era okulaakulana ebiseera byo bwe bimala obulungi okanyulwa era okulaakulana okyusa obulamu bwo n'obwabalala n'olw'ensonga eyo twagala mubeere ekyokulabirako era tujagala tubalondoola n'okubayitanga buli mwaka tulabe bwe munajja wano ng'ate temufaananikako mwebale nnyo abatesitesi bampingwa baba banjudde kirabika mwena muli basereevu kuba bwedda amanya ngawulira tusaba mwongere okwewaayo okuteekateeka obulungi
ate n'okunyumisa programu eno yogere okusikiriza abawuliriza abagitabamu n'abavujjirizi. Nebaza nnyo management, nebaza nnyo Kato kuvaayo tuwagiragane era tugende mu maaso tukulaakulanye ekintu kino kubanga kya mugaso nnyo. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Properties. Wildest Godako. Wildest International Godako. Seka. Katononi. John Color Solutions. Recruitment Services. Abakaso Juniors namwe musembere. Salve muje. Aba Aujo. Okay. Wano bannaffe abataliiwo aba Vienna Hotel, aba Stanbic ne Sabula Kombucha nabo tubeebaza. Kati ngenda kusaba eyawangula bingwa Toto Kigenyi Robert. Mukubira ku mungalo mwana. Sawa kitu wangu. Mukanya Andrew Zawuje. Kawula Shafik wabawali awangula milioni 2. Ino ekyewunyisa Kawuya amaaso tegalaba, awulira buwulizi talaba. Send it out, send it out. Mukubire ko mungalo musajja talaba naye abeera yeetaba mu bintu bino emuwuliriza omutuufu talaba awulira buwuli. Mwongere ku ngalo Kawuya Shafik. Era Asemba Sabuje ono yebingwa mabingwa Mujabi Abdu yawangule pichi. Nenda kusaba Bedwali tumukwase pichipichi eyo tumale tuyimbe ekitiibwa kya Buganda tubate. Mujabi
abavugirizi bonna n'abasponsa tugende maaso awo ne tutandika bwe tutyo Katondo mulunjo wekisa obere mukama otubundukuleke dikisajo era bafe omukumenga twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Ssaabasajja Kabaka wange ali mwebali nnyo mwebali ddala. Interviews nja kusaba muzikole mpola mpola nga bwe tugenda. Nja kusaba musooke tufune owa MTN ofune interview waliwa